ba TV presenter basazewo byekala kasolo omusalo omutono gwe bafuna ogenda kuba ng'obifuna masawo Badi Black naye ate atabuse bubi nnyo ensonga z'omugenzi wa maama wa Moze Radio nabyo tebinaba kuggwa omugole wa Pastor Bujingo alemeddeko naye ate agamba ayagala nnyumba ya Suzan Makula bannaki we tuli mugamba mukyamu asibye mukya bantu bange kansuubire buli bulungi ba mikwano ng'enkola yaffe mbasaba video n'omujimpe like era ninsaba gwe wena atanaba subscribing wano kusubiya news extra mukwano subscribing era onyigene mu notification bell limesubanga byonna byenteekayo wano kusubiya news extra nenyongera okusabira mu mwenna abalwadde abakosefu kosefu tisaba ekisa kya mukama ate kibatuukeko ba mikwano BF Suma Apple Search Kiliniki manono nga bajanjabisa eddagala lya btode ate nga bakola ne delivery mu nsi yonna gy'obeera oli mu somu nange beeyuna ate tuddeyo n'olumizi w'ebirwadde ebitategeerekeka wamma nga ba BF Suma atebo basazeewo otuwa obulamu obweyagaza munange nkutandise ne Dr. Kulusumu olunaku lw'ejjo yapostize ekifaananyi kye ekyo ky'olaba yina nga yeekozeeko ka makeup likaleka n'agamba nti ekyo kifaananyi kimujjukiza abbaawe omugenzi Sheikh Muzaata munange yamala okwekolako ng'agenda ku mbaga ya Rema Namakula munange n'amubuuza omukazi padi nnyumye Sheikh n'amugamba tonyumyemu yadde bye bintu bina bye weetadde ku feesi binaabyo kw'osigale ku nnomo y'omunzi ate singa okunyumira ku ebyo byonna ebikoweko we bikuwuleko munange nze tebinsanyudde munaakaba munange Dr. Kulusumu n'akaaba nga womumanya ate waayina ekyekyo kale we tuli tukusaidi ezeyo we tweyongerayo ne ba TV presenter ba Uganda ono nno omuye yavuddeyo n'akawangamula era yagenze ku Instagram ye omukyala Isabella n'awandiika omusaala ba TV presenter gwe bafuna oba naye nga mungi mutono kwegamba kuliawo omanyi bagamba ezigudde mu nfo ze zibeera enswa era nga ye afuna 329 n'ekitundu nga ye ze sente zaafuna munange ba TV bannanyini ma TV basosolambu abamu baba w'omusaala munene ate abaala baba w'obusaala butono we tuli musaideezeyo munnange omugole w'omusumba Rosias Bujingo atakusa agambye ekitali ekyo Bujingo wenna ŋŋenda kukwabya singa tompa nnyumba ya Suzan Makula kati munnange omusumba olwawulidde be naye n'asalawo atandika okuŋŋaanya ssente ndowooza azimbire omugole ono akatambi ŋŋenda kuba nga nakutuuzaako mumasawo omusumba Rosias Bujingo nga asonda ssente yagambye siyinza bigumira bantadde mawulire mire yange enkyayi buli omu avumye olw'okubanga nagwamuya satellite enjiri ebeere waggulu wanika enjiri nayo tegenda kuleka wansi abali wano njagala zikuŋŋaanya nga abantu balaba mubanga waleese sente za satellite jangu zireeta wano ku kituuti bwoba waleese sente za satellite si kimu kya kkumi si kiweebwayo nedda sente eza satellite tujja kuliniwinga nga 15 ogw'omunaana zireeta wano ku kituuti omuwendo si kyekikulu nti oyina mmeka nedda si nsalire naye mu mutima gw'otegedde ekyokola kyekisinga obukulu tweyanziza unatadde emitwalo 10 awo we tutuusa ate ba mikwano atakulekera nawe tomulekera mbu ennyanja ekutta omira omugole yagambye siyinza bigumira bino byonna ne banteeka ne mawulire ne famire yange n'eyomba neetabuka oyagala otya omusajja simanya pasito oyo bikibiki wama emboozi yo ebadde mpanvu nnyini ddane nga we tuli we tweyongerayo ne maama Kalimunda mukyala Inzola Fibike munnanga alina olubuto tumanyi bulungi nnyo mukyala muzito naye maama maaso wano waliwo atawala n'omwana ali munda ali mu lubuto atanaba na kuzaalibwa kale katulaba abantu emitima oba twakula tutya banaye akatambi katukalaba ate ekisobole okweyongerayo wamma naaga leero bamuwalanye akyali mu lubuto naye ate olwanazaalibwa kinaaba kitya kale abantu naye sisobola kukufuula kazanyikirizi nga Fibi bwe yafuula akabaka kazanyikirizi omanyi bwake munnange bebi oli mwana wa famire bana basajja be balonda ku street nga baba Fibi abo simanyi banzole baani be balina okufuuka bakazanyikirizi omwana atabyagala tunula eno mu kamera warafa akabasajja mugende mukole banange mugende mukole nze mbabulidde mulaba afa abakazi fa abalemerako n'ogamba ndina okukola mberemu n'akasente kange kubanga essaawa yonna yonna omukazi akuwasa munagamba nti nagundi teyaŋŋamba mugende. Nze ngenda ne ntunuulira Fibi mu bubi bwago obwo
Umani wajiru wachi gumanira kasajja. Kubanga kasajja neweka jokumuwa sa tekajja na familia yako. Mshitegira. Jukile wabanzole basiramu. Kwa kagina neke sula mwaka baya na kagenda mchachi makagenze kulokoka. Familia neka sula oo. Mshitegira. Familia neke sula oo bawa fibi familia ya musula oo kubange wabe basiramu. Nagenda mchachi banabana abe wagula wagula. Familia ne muzalu kuka. Chovola yesi la kukazi wangubigu unabijo. Na yu yu msaja lwa lidamu wa magazi na manyati. Kanzida mbusiramu ewafwe banetaga. Wakati wabata ya nealitu ya amba na hatu wa siza fibi. Simani. Bananga wafati wa mwili mbegu na mwili vyeru na. Shia. Okay, uja kumachani. Nze bananga kamba mwili. Awe tutuse bantu bange. Bantu no. Ba wala na olengero wala na omwana tanaba kuzaliwa gwata manyi nti oba na muzala gwata manyi nti oba munda nake simayi na kumanya nenga abantu kyo tukomye emiti emibikale wetuli wetweyongerayo ni bad black hono no munanga agezo ku Facebook page ye na wandika omugambo ogwo nga wogula banga guwandikira mama wo mugezi moze radio munango manyi yavuddeyo nategeza abantu nti ayagala bamukwatireko atasobola okwongereza ku ttaka erisemberedde ku ntaana ya mutabani we bad kwa mungabe mnage mama wa moza ilio tuwa itu kwa gala uboji tegira kuwa kwa tuza ilo umwane ya liyatu imbiro viima uburu njinaate mnage chino choko ze cho kisu semu kuhisi uwano na maze miaka mkaganga takula chivuru golo za tali nabu yinza bukola chivuru golo za uwezo musiru uwezo si musiru singa ya kole chivuru after those 6 years neya gamba for the respect nti yete yalina te yalina love ya sente kuva mu radio yewabula yalina true love omwana oyo wizo byayita mu byonna lwa mwana wo omwana oyo wizo byayita mu byonna bya mwana wo wiza ye muntu atategerekeka kaliya ya music we yagwa na gamba nze sigenda kuddamu kuyimba na muntu yenne watali radio. Eyo lavani ajirina banange. Eyo lavani ajirina bayindi bameka. Govanga kumwana na asalawo na gamba. Si sobola kuddamu kuyimba na muntu mulala yenna. Okuva radio we yagenda. Kala simbitadde. Mukazi gwe sima. Sima. Nze weza nkwase ennaku mwana. Nentuuka maziga ne ganvaamu. Weza ayise mu bintu bingi nnyo ku lw'omwana wo. Kubanga omwana oyo yakola obuvuyo bungi nnyo. Mujukide bato zaabwe nga wiza abera ati nga asirise nga radio yayogerwa manye bikonde wizo byakubiddwa omanye okufa wizo kwayisemu mujukide ntalo zabakalifa aganaga wamu ne good life buli lutalo olwali nga olwa good life radio ye yachankala nyanganga wizo ye bamubuuza bambi kisajja kyatunga kisirise sawa ya leero ovaayo ogambo yagala obukadde 3-5 oyinza n'okubanga tewabeererawo mwana wonga ozebu zijja. Kale mwana n'otunuulira abazadde abamu. Gw'olina obulumi. Gw'olina obulumi wizo bwayiseemu. Kuba kati w'obalabalamu. Wizo yali wizo alina combination nyingi nnyo ezoyimba nazo. Tujja tandika ne ba B2C. Okimanyi nti ba B2C baali basobola okuyimba ne wizo ate nga tebagaanye. Kuba omuyimbi gwe balina nga rapa oba ye Bobby Ani ono ona rapinga mu ddoboozi eddene ya rapping. Zensonga z'omugenzi wa mama Moze Radio munangizi yavuddeyo nga ye kubirindula ate bamuyambeko asobole okuleeta ettaka erisemberedde ku ntaana ya mutabani we Moze Radio bo munanga abantu baakitwalidde ddala bubi era baagambye mbu alinga ngeyawulidde ennugu nti olw'okuba ono munne nga ye baali bayimba bonna munanga agenda kukola ki olw'okuba agenda kukola konsati obutambi bombu yina maasa obukyaweera ku ddala naye ze muziki ze mbasibire wano naye nga temwerabira BF Suma Herbal Research Clinic bano bajjanja bisaddagaali ya butonde ate nga bakola ne delivery mu nsi yonna gy'obeera oli busomu nange beyune obakubireko ate weefunire ebisinga woofuna obulamu obujjako maama wa leediyo tuwummulemunko kati ettaka ly'obukadde 3 tuligulewa maama wa leediyo oyagala 3,500,000 nti tugulire ettaka tulekeemu naawe. Mama wa radio tukwagala nnyo. Mutabani wa radio awumule mirembe. Naye ate nawe tokisusa. Kati 3,500,000 ng'ogulawa. Ogenda gula kyalo kiramba.
Erie karaji jebazi karedi etaka lya rais nawe. Na kulabye ngugamba mboya gale taka tukuwe ebukadde bisatu mwatano zivewa. Gwatu gwazi saba weze kubulide. Mama wa radio kati febozi saba. Neno nawe toli mwangu. Gwe buli mwako saba sente buli mwako saba sente. Ha? Neye umuze muko. No is too much. Milioni bisatu mwatano. Mbwa ya gana gula taka waliye walidanyo webazi ika radio ayongereko. Please. Gogendo gula ketaka yani motuwe. Hatunda we bisatu mwatano. Eri mchalerie na chiwogo. Ah, mama wa radio nedda. Ezo sente nyingi nyo. Enachiwo geri wansi. Nedda nawa atawo mama wali imbiemu. Madam. Awo wali imbiemu. Mama ne wakubade na inedda. Sete pitilivu. 350 just to buy land. Alimba yali imbiemu na yaya garden nyo sente. Nekosa titena bayo. Sente nyingi. Sente zo mama wa radio. Zotu tujazikuwa. Kubanga chituka katako. Ne sente zo saba nyingi. Saveya cheya saveya nzitaka. Ona saveya ziripoti. Ezo sete zizimbe mwechizimbe mchivuga. Nitu niza kugamati abantu bakuwebu kadebi satu mwatano. Tuzijewa mama. Ye kosa tienari etameka. Na yaya gade nyo sente. Bane wali uwo sabidi za abantu. Nabone wekubako mchifuba no gamba na ye. Wanate nga ambanchi kubye nyo, nga ambanchi pisi. Sente nyingi. So mama wa radio mugenzi. Mama tukusaba mbuombefu. Dayo oya kuguze taka. Omugamba akusalireko. At least milioni chikumi. It's fair enough. Nefiri ya andurwe dififite. Ogula chisasi obachanje. Weyagala gula charocho na nedda mama. Mama techigenda kukula bwechitio. No. Mama ebyo tubigobye. Nilwa kubadde mama. Wafirwa na Milioni bisatu mwatano. Gwazi saba wezi kubulide. Orofebozi saba. Gwo inawo meka. Mamo inawo meka. Tukuongerezeko. How much do you have now? Mulimba nyo na mwe. Kale tuwe surveya. Asurvey nzitaka. Negoli gulako. Tulabe, milioni bisatu mwatano zivaa wao. Hey, sente nyingi. Nilienda chiwogo. Matema tuteka vizibu. So, onoro echo. Nenga abantu mugende mu konsati ya radio. Tumujukire. Era nkunga abantu mwena. Mugende mu konsati yo kujukira omugenzi mozeru edio.
naenga mama akasente ko kanji tukasaleko. Nze musawo na maganda Silvia eranga ndi musawo mutendeke atera ngakula ne kitongole kibaita Bright Future Spiria Unique Manufacturers of Ebirungi kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural. Ina osteoporosis, ina rheumatoid arthritis, ina ibadi bini mtawani vya joints, omugongo, afunya accident, banani. Biyo sige nja uwe, kabyo kitegeza omutima, fasitula kitegeza. Ida, oino mtuta cha jukila vijia kudu nisi yera vila yu, ina luzimias, memory loss, oino mwana takula mbundi mklasi, banani, mzacha ankarana, ida narikula kudundi kubani. Kina mkatika kano, kwaita, prostate relax. Kana akadagala kayamba abaami okutangira prostate cancer, kabayamba okutangira prostate enlargement. Bana olina kansa atandiikiriza ali mu stage esookuba ey'okubiri. Mugambe oba sisitawo oba bratawo oba mukwano. Mugambe ajja kusangana n'abantu. Tagenda kutamukulowooza kwebyo ebirwadde. Enkwaso ze tezimala. Kamuyamba okuyingiza enkwaso ze n'okukyawo. Bannange tuna ex-foreman. Waba nga alina enkwaso ze tezimala. Kano kayamba okuyingiza enkwaso ze. Afuna premature ejaculation. Waba tuse musawo amala mangu. Kano kandida. Oba in harmful bacteria. Yes.